Tuli mu mwezi gwa munana omwaka 2023 mwezi gugwako na bwe kitonga gugwako wabawo ke tuyita ka evaluation otaka notunulira bitambula bitya ntukirize bigendwa byange oba waliwo ekibulamu ekibulamu nola bantu omwezi ogujja ato kitereza bulungi akade kagendere desa wa ziri satu akuise keda chika nya nze Morris Mchibe Mugave program zikuka nensonga onakola onakulwa kusatu onakulwa kusatu abana bali waka tuina abana abali mu secondary abaumudde naba primary bali waka mukubere waka ebisere bisingo bungi mumanya nti muli waka ne mutunulide wa jemagala okugenda na dalamu kowe ebyenjigiriza Muganga ya Uganda era omwezi guno gwennyini banafa bagenda ku university banji bagenda kutandika okusoma ku universities na ye oyino okumanya byogenda okusomayo byogenda okuyigayo engeri gye bagenda bikusomesa engeri gye nobiteeka mu nkola onako lwa lero twagala tunulire ebyenjigiriza mu ngeri eyenjawulo yani tuwe ky'omugenyi nga wanjawulo atunulira nnyo ebyenjigiriza naye ayina mwaka enjawulo mu ngeri gy'ayagala biberenga bicyukamu onako lwabadde third weekend nafuna ne award mu nteekateeka nti yomukwawo bayinza okuba pita transformational leaders mu kikwatagana n'ebyenjigiriza ndi ne Dr. Lawrence Muganga vice chancellor wa Victoria University. Tugenda kugera ku nsonga nyingi n'ekisinga okubeera ekikulu. Tutunuulira ebyenjigiriza naawe ali eyo oyinza okwebuuza ebibuuzo bingi ne anso oyinza ozifuna olunaku olwaleero n'okyusa obulamu bwo. Dokita, nsanyusa okulaba ku Terefayina eyaffe. Neeyanziza nnyo muganda wange Morris Mchibe kumpa omukisa okubeera wano naawe program eno ate ne ntwala okwebaza eri BBS Terefayina yonna ne era nenjozayoza ne Sabasajja yaddenga twamuyozayoza emyaka asatu ngera akyatulamula ffe ng'abantu abantu be basajja be ayogeyoge ayongere okulamula Obuganda tumusabira omukisa mukama muwobulamu obulungi na buli kyonna kyonna kyeyetaaga ekiri ku mutima gwe n'abaganda bonna BBS Terefayina webale nnyo mutuwadde omukisa okusobola okwogerako eri Obuganda n'okwogerako eri Uganda yonna. Tutandikire mu byenjigiriza nakulabye ng'ofuna award naye mu kugifuna oyina statement gye wakoze ogamba nti yes ndi mu byanjigiriza nina kye mbadde nnwanirira bulijjo omukulu yabadde omwogezi omukulu n'ogamba nti kinsanyusiza nnyo nti endowooza yange waliwo n'omuntu omalaze n'ajogera ku platform yemu ng'ate si munnayuganda ng'avudde eri mu Africa mu South Africa najja naye nga naye kimulumiriza kyekyo kati munnayuganda alaba olwaleero twaka tutunulire ebyenjigiriza bya Uganda kiki ekyetaaga okukyusaamu kiki ekibulamu era byetaaga kukyusa mu ngeri ki Neyanza mkulu Mchibe. Kantegeze banna Uganda ebintu bitono nnyo nabyo bebeera birako n'amaaso gaabwe. Era bajja kakasa nti nga munnabyanjigiriza siri musanyufu. Naye ate nabo tebandibadde ne batuula eyo ne beesuulayo gwa Naganda ne basanyuka. Ombuuzizza nti kiki ekikyamu mu butuufu kye twandisoose okukyusa. Kansookere wano nti olunaku lwaleero buli mutendera gwa byanjigiriza okuva ku kindergarten oba nasare okutuukira ddala wa group primary university buli mitendera egyo giyina curriculum naye curriculum eyo omwana ayingira mu ssomero n'asoma buli lunaku okutuusa lwalimala university nga curriculum eyo gyayiseemu tefaanana bulamu bwa bulijjo curriculum eri omwana agiyita yefaanana yokka naye obulamu bwagenda okubeera mweri tebikwatagana obulamu bwa bulijjo bimuga weerabire byonna byewasoma jangu otandikire ku zero otandike okuyiya ki obulamu kyekizibu kye tulina ku ki mu kalikyulamu bw'oba nga mu butuufu nga ofumiitirizaamu ku byenjogera era kankwongere na kano nti omwana ayingira mu ssomero tugambe oyingidde university ne bakutuuza mu kibiina okuva ku mande okutuuka ku mande n'omala emyaka esatu bw'oba
Walua abamala n'emyaka ena. Eh. Kati nofuluma nasale. Tugamba ofulumye university. Okay, ngori ku university level. University level. Ofulumye oyingide university otudde mu kibiina okuva ku Monday okutuka ku Monday. Neze nesawa zoina mwenda labakugamba soma ebitabo byo. Eh. Tutege era omuzadde wa kusango duka duko ina abantu boyogera nabagamba. Toina bitabo dayo ku mezo tukolechi osome. Tutegeregana. Afulumye amaze emyaka 3. Nebu ajja ku BBS Terefayina tugambe yasoma bya mawulire. Kimugendo soko mugamba nti twagala experience ya myaka emeka 2 3 4 5. Kuba mukaka. Kalinako yadi. Nejukira nti ye atudde mu kibino kuva ku mando kutuka ku mando. Nti ne weekend muzadde wa mugambye nti bera mu bitabo byokolechi. Afulumia ina zero experience. Wada ina qualification izidi. Ya dechipapula cha ina. BBS tegena muwa mulimo. Tesobola kumuwa mulimo kubanga taina cha manyi. Yeta gomu kugu, abikozeko, abitegeera. Tiba ina, techa ali company ina sente za kono na kudamu kutraining. Atiba dema kuteke mu sente zuku training. Ebyo byali wo, dabisera vidi. Mwetuwa kulira. Uluwale lewe tebikola chi. Katichovola ba. Abaana 15 bamaliriza okusoma university ne baddayo ne batuulira bazadde baabwe ewaka muzadde era n'atandika okumulabirira oboolyawo engeri gye tuli abantu ffenna ffenna ne mutabanyi we era n'awasa n'omukyala n'olabirira n'omukyala ne bazaala nabo n'obalabirira y'embeera gye tulimu naye ate ng'omwana alina ne certificate yagitimba ku kisenge kweryawo agirabako. Ate gwe omuzadde amukolera ebyo tewayita wasoma dda biri ebyedda. Gwe wasoma dda naye ng'engeri gye wasomamu bye wasoma wali okola bikole. Waliwo enjawulo ey'okwata ebintu n'obiteeka mu mutwe n'ojjuza mu mutwe. Olw'okuba omanyi bagenda kukubuuza waliyo ekigezo essaawa y'ekigezo. Tutegeregane. N'obiteeka wano mu mutwe. Naye ate waliwo n'enjawulo waliwo n'ekintu ekirala nti mu Uganda ya leero gye tulimu tebakyetaaga by'olina mu mutwe. Kiki ky'osobola okukola ng'okozeseza by'olina mu mutwe. Bw'oba tolina ky'osobola kukola, weebale nnyo naye tewasoma. Kubanga gwe by'omanyi, kompyuta ebiyina, Google ebyonna ebijjuza wano. Bw'oba olina smartphone ng'olina essimu bw'oti, onyiga mbunyizi n'ogamba, mbuulira mukibi Morris y'ani. Nekuleetera. Seetaaga kugenda mu kibiina kusoma. Kuba oyidde nnyina we nkujja. Nnyina we nkujja, weebale nnyo. Mumbuule ku byafaayo bya Ssaabasajja. Mwenda mtebi. Nobitegera. Ebyafaayo birungi ne mbiraba. Omusajja yagamba nti ebintu bibiri ebisinga okubeera ebikulu. Singa bitusobola okusoma ku ssomero. Byandibadde bitugasa nnyo. Nagamba noyiga n'osoma obuyiiya. Creativity. Weebale nnyo. N'ogigaziya mu kusoma. Erawo kati awo embadde. N'ogaziya. Innovation. Awo. Wembadde. Nti bino ebisigadde bino. Bikubala bikuki. Njagala. Luvannyuma. Njagala. Mukuru mukibi webuze kibuzo ne bannayuganda abatulaba bonna nti singa mu butuufu ebintu bino bye tusoma olwaleero omwana n'afuna obuna obububa bungi mu Uganda yes abantu ne bakola ebivulu ne basanyuka omwana afunye buna bwe tutuuka ku senior 4 abafunye first grade zezo distinctions nabo tobala kafukunya. Bwe tutuuka ku senior 6 abafunye A nazo tukola ki? Ni first class kati nyingi. Ne ziyingira mu tutuuka ku university first class nazo tukola ki? Naye singa ebintu ebyo mu butuufu byayina engeri gye bigonjoolamu ebizibu byaffe bye tulina mu Uganda. Singa Uganda tekyalina ki? Bizibu. Kizibu. Naye kankubuulire kalikyulamu yaffe. Kalikyulamu yaffe kugamba tula mu kibiina era ojja kukola ekigezo. Naye tenyikiza kiri ekintu nti buli mwana gw'olaba yazaalibwa ng'alina ekitone Katonda kyakola ki? Kyamuteekamu. Tesaba mwana ono kutandika, teyigiriza mwana kuyiiya ng'akyali muto. Nedda, sisitimu ye muyiiyiza kyalina okukola. Nti tewa mwana ono mwagaanya kusobola kukola kintu nti akiremererwe, addemu akinoonyerezeeko, addemu akikole, okutuusa lw'anaakola ki? Lw'anaakikola mu butuufu ne kivaamu ekintu ekisobola. Okusolvinga ekizibu kyonna kye tulina mu bulamu. Kasitaaga ogusooka nga omusiru. Ng'oyo musiru. Mbona okuba agudde oluzungu. N'agwa okubala. Ne history. Nga bamugaye waliwo abantu bangoni baava wano ne bagenda wano. Bwe tugambye story eyo bulungi okoze ki? Ogudde.
ntio yuli musiru. Eye nsigo eche siwe kwa lachi. Watu manyi changoni. Watu manyi, kati nzeva ngoni mbaga zaachi. Watu manyi ngoni yuli musiru. Oli musiru. Watu manyi wa mau mau engeri jeva alwana mune bakwa lachi. Nota bimbu lila bulunji nze ngomu somesa. Nga njina peni yange ya redi. Ngenda kutera mwakachi. Akasalaba. Akasalaba. Ero wa musiru. Katuna nyo, wali uwa professor omu. Amuinzo bamu ina ndowoza yemu kino kye yakola agamba nti omu kuba lecturers be abasomesa ku university ye yajja naajja mu ofisi ye namugamba ngenda kukyusa ekibuuzo kyemba density nze namugamba lwaki naagamba twasoma topics nga nnya mu semester eno mu topics ezo nabadde na settings ku topics 3 na ye bwemba de ntambula mu bana mu compound nizo kulaba different groups ngaziri mukurivisinga wena settings ewe nyine ebibuzo bye nyine ngabane bali mukurivisinga bana bana bagenda kwa bakopye sigenda kwa wachibuzo kye kimu kangende nchichuse professor nambuza nti bwali osomesa abana bana wabasomesa bagwe oba wasomesa basubira okuyita nti njagala abayite kati wacho kyose kibuzo olw'okuba obalabye nga bali mu kikola ki kitegeeza nti mentality yo togenderera abaana bano okuyiga kutegeera nakumanya wabula gwe yagala kulaba nti abaana basisinkana obuzibu mu bibuuzo byebasettingiddenti olw'omusomesa olwaleero awulira nga kya mugaso nnyo eriyo kubanga omwa ekibuuzo kyakizibu nnyo bakigudde ate nga tetunoonya muntu yasinze kuyita bibuuzo tumaze okutegeera nti tebiyina ki tebina mugaso. Yes. Fetunoonya muntu asobola kugamba nti ekyalo kino kiyina ekizibu bwe kiti. Yes. Naye tutudde tutya ne tuteeka obuyiiya bwaffe bwonna wamu tusobole okugonjola ekizibu ekyo. Kati ne mutandikira awo gwe nga n'omusomesa n'otwala abayizi abo ne babanga ekintu kye bakola kugezaako okufuna ngeri ki gye banaayita mu kizibu ekyo buli lunaku. Naye olwaleero education system gye tuyina yo efokasinze ku abaana bayise batya ebigezo ate nga nabo bambi tobanenya olwalero mindset yaffe gye tuyina tugamba nti essomero eddungi lye liyina omwana yakola ki ina abaana abangi abaafuna obuna abafuna distinctions abaafuna A kakati kitegeeza ki nti nannyini ssomero kati bw'obwanga oyina ebyo byonna byonna ebisa nga UNEBU ng'ekuwadde ebintu ebyo kitegeeza nti naawe ogenda kwongerako akasente ka fiizi kubanga ogamba nti kati nze nyina kwalite kati ate abazadde bambi tebannaba kukitegeera nti ebintu ebyo si bye bigenda okufuula abaana baabwe ab'omugaso eri bo bennyini famire zaabwe n'eggwanga ekintu kino kye tuyita buli kintu kyonna olwaleero twogera nga njogera eri bannayuganda natunudde mu kamera era nyina n'akazindaalo wano kenjogeraaswali ddoboozi ne bampulira naye waliwo omuntu eyayiiya akantu kano kubanga abantu baali boogera nga teri abawulira nga ne bwoyogera ekifaananyi nga tekiriwo nga kamera teriiwo teri akulaba omuntu najja n'akola innovation n'akirowoozaako nti naye okimanyi nti osobola okutuula e Kampala naye omuntu ali e Kabale n'akulaba nekimufuukira ekizibu kyamutwalira ebbanga weebale nnyo yasooka n'agwa naddamu n'akikola nekigaana n'akikola nekikola kaakati tuyina ki kati embeera gye tuyina okuddako nti abaana baffe mu kutandika mu kindergarten tubawe omwaganya tubasomese okuyiiya ekyokubiri innovation nti ebeere part of the curriculum nti gavumenti bw'eba yeekizamininga nti ebigezo bino bye tugamba nabyo bitunuulira innovation y'omuki y'omuyizi nebye tusomesa olwaleero kati olwaleero yinza okusanga nga omwana asoma amawulire tebamusomesa kujja oba kuwandika stories zino zokka zokka naye bamusomesa n'ebitundutundu bya kamera nebugamba nti kino bakiyita bwe kiti kino bakiyita bwe kiti ate nga tewali agenda mubuuza bintu ebyo ng'azze muki mu field bagenda mugamba gikozesa tutegeeza parts zayo bamuyigiriza parts zayo nga nawe bwasoma nti ekiwuka makanika bayigoka ige parts wabagenda kukanika nga bwasoma nawe nti nga tusoma oba biology ne bakuyigiza ekiwuka kino ekitundu ky'omubiri kye kyoba kiyita we kiti guno mutwe byakugasa kyo lunaku lwa leero akati ndi kumpewo ndi mukuweereza weebale nnyo naye singa omuntu yatuula n'amanya passion yo kyeki ekitone kyo kiri ludda wa buli kaseera waalabye abantu n'akutwala n'oyogera bwogezi
nakuza wano noyogera naga genda wano ononyereze kino nga byokola buli lunaku oloza singa oli ruddawo waliwo emyaka mingi gyola bangu oboli awajimala mu bintu bingi nga bayogedde ku bide byangoni nebira ninye atunulire waliwo kati embeera gye tuli mu kusawa ya leero abantu bayinza ogiyita nti global aspect bwe mba nsomesa omwana tugenda kukozesa ekyokulabirako ekikyo kya Victoria University omwana gw'osomesa leero ensi eno kati kyafuuka kyalo kimu tuyina omwana ali e Russia tuyina omwana ali e Ukraine tuyina omwana ali Bufaransa tuyina ali mu America ne mu nsi endala ez'enjawulo waliwo abali e Qatar, Saudi Arabia ne wala bwe mba nga nsomesa omwana ku Victoria University naye nga nkimanyi nti nsomesa munnamawulire niwa wende muna maulira alimu kusoma kati. Nga soma Switzerland. Chitufu. Biche bikuru biyo ino kutunulia. Wabi ya mutunulira. Okusoma lukulaba nti delivery mode ya mwe. Kwa atagana ne global aspect. Kusawa ya lero. Kati, zeka nkulage kubanga ndi Vice Chancellor of Victoria University. Yes. Iraka njogelele Victoria University vietu kwa labu lirunako. Yes. Kati wama lukulaba. Ntie nsije tulimuru wa lero. Bobango yagala okuteekateeka oba okutegeka omuyizi asobola okukolera mu Uganda naye bw'aba avudde mu Uganda ng'asobola n'okutuula e New York naye era n'akolerayo ne bw'aba tagenze nti omuntu ali e Toronto asobola omuwa omulimu ng'ali wano n'agikolera wano ekintu ekikulu ensi ezo kye zitukubisa tekinologi tutegeregane nti ogenda kulaba amatendekero ag'enjawulo nze nga nawe twagenda kusomero oba mu university tutandikira we wali okumpi nti ekiseera ebiseera by'ebigezo bituuka nga batu bakutuuza mabega wa desk wet ne bakugamba nti ekigezo kyo kikino ne pen yo waze nayo nti tandika nowandiika n'owalabula booklet emu n'ogikola ki n'ogiteeka wali n'okwateyo okubiri n'owalabula naye n'okola ki n'ogiteeka n'omaliriza ne bakugamba essaawa ssatu zikoze ki ziweddeyo waayo byozeemu n'obiwaayo naye mukulu mukiibi mu bulamu bwaffe obwa bulijjo olwaleero bw'oba owandiika ripooti eri bakamaabo Obawandikira report gyowandikisizo omukono gwogwe n'engalo obutuula ku kompyuta no-typing. Kati omwana oyo gw'osomeseza mu mbeera ng'eyo okuva mu kindergarten okumalako university nga ne keyboard ya kompyuta agitambulako butambuzi ng'enkoko etambula ku gundi oba omukoledde ki kati ate ng'enkola empya eri nti mapeesa kati oyagala afitinge mu nsi ki kati omwana eyatudde ali mu Harvard atudde mu University of British Columbia atudde mu China nga ye ensoma eyo nabadde ku computer buli lunaku nga teyetaagana kufunula ku keyboard atunula ku byakola ki byawandika ngo waffa akola ki akagalo kamukamu kakati competitive advantage eriruda wa kati yembeera eri mu matendekero agasinga wano mu Uganda kyovola nti nebe bamaliriza okusoma bafulumanga tebalina kye bakola ki baki atukubira poor handwriting weebale nnyo batukubira abaana baffe bakubira poor what handwriting ngate ensi ekugamba nti oyina typing speed yo emisinde gyodukanga otyping paminiti oyetaaga ebigambo 15 naye waffe ali ku peena awalabula n'olwekyo kife kye twakyusa mu Victoria University tosobola kutuula kigezo kyonna mu Victoria University nga tosobola kutyipinga ku kikola online tetusobola nakukkiriza tufe twagalo gye tukugambe nti kigezo kye kyasaawezi nti kiikyo tuulaawo kompyuta yiyo oba oyina eyiyo ogenda kisanga ku platform yo tandika okukola kati kitegeeza ki nti ekigezo kyoyagala omwana akole akikoze naye afunye digital competence skills amanyi n'okutroubleshootinga kompyuta yosinga ebefuddemu katono n'akola ki naddamu n'aresuminga n'akola nti kitegeeza nti wanamalira emisomo gye najja eri BBS ng'anoonya nti story asobola ogikola ki ogikolako nti n'application yo y'omulimu tagenda mu kafe kunoonya types kugimukolera asobola ogikola ki CV asobola ogikola ki kati ensi ezaakulaakulana tekinologi jibata teknolojia gubatadde kuki kumwanjo kafe kye tugezaako tulina okumuyingiza tetuyina na chakola tetuyina choice teknolojia ino kuyingira musomo okutandika ku kindergarten okutuuka gye bigwera
technology ayinokola ki era bwobanga omwana wa agenda mutendekero nga technology tebamutadde ku mwanjo era tebamutadde mu curriculum manya nti mu butuufu owadde akasenteko nayo omwana wo bakaliridde bwerere era agenda kukola ki kubona abona tugenda kusoka tuumulemu bwe tudda tulabye global aspect ni tugenda kutunuya ku ensonga ya competitive advantage nga Uganda bwe mba mukutereze byenjigiriza wawe mulina amaanyi oba oli awo mulina okuteka essira n'ensi endala zibeegombe namwe mbeere b'amaanyi mu byenjigiriza tukomawo tovaawo.